Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi ekitangaala mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogo mbogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe, nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo ekutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Nsaba bisule mu guluka weeyongereyo n'obulamu bwo obikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tunaakwera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano okuva eri jjajjaffe Namuzinda amanyikiddwa nga Archangel Michael mu Lunyanyembe, nsaba tukole ekikoowe ekya nsaba tukole ekikoowe ekya Galaxy mwetudde nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate nga ofulumya obutamanya era mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo oleeze enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo lye ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu. Nedda, ekikula kye ekya ddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuula ow'eddembe. Otegeere nti yeggwe omwana owa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu era nga yeggwe kkubo, yeggwe mazima era nga yeggwe bulamu. Zuula obwakatonda bwo obeere wamu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo. Ebbaluwa egenda bw'eti: tubalamusizaako abaana bange era nga niŋŋanga muganda wammwe, ndi Namuzinda. Abaagalwa, abaagalwa, nnina essanyu okubeera nga ngattaganya wamu nammwe n'okugabana obubaka obw'essuubi obubazzaamu amaanyi mu kkubo lyammwe lye mutambula. Abaagalwa, nga bwe mumanyi bulungi nti waliwo enkyukakyuka ez'ebuzibu ezigenda mu maaso eri amawanga gammwe ge mutambuliramu oba ge mulimu oba ge muwangaaliramu, era nga kino kikosa ku buli kinnoomu ku mmwe omutendera ogumu oba omulala. Abaagalwa, kino kyandiba nga kiviira ddala ku luyiira olw'enkyukakyuka ezigenda mu maaso mu nda yammwe oba ne ziteekako emmanduso ey'okutya eyo ezze etambulira mu mawanga ge mutambuliramu nga si ya bulungi bwa buli kitonde, si ya bulungi obusukkulumu. Amayengo gano ag'olutuula olutudde mu nda yammwe lwetaagisibwa obwetengeredde oba gye muyita balancing. Mu ngeri eno abaagalwa, mutegeere nti waliwo amaanyi era nga waliwo ebiseera ebimu nga ebintu ebimu bisobola okubeera nga byanguka okusinga ebiro ebirala ku biki ebikwetoolodde mu nsi eyo gy'olimu. Kye weetaaga ekisooka mu byonna kwe kubeera ng'obeera bumu n'okuyimirira obwentoogo. Ssa amayengo ag'omwoyo okuva mu mwayiro gw'omwoyo gayingire ekikula kyo eky'omubiri. Era eno y'ensonga ennungi gye tubasabira okubeera nga muyiga okugattaganya ebirungo bino mu bujjuvu eri obulamu bwammwe. Kubanga buli we mugattaganya amayengo gammwe ag'omuzimu gwammwe weppo n'omubiri gwammwe ku lw'omukisa omusukkulumu, abaagalwa, bino bitandika okubeera nga biggyeeyo obulamu bwammwe. Abaagalwa, buli kinnoomu buli wassa amayengo ag'omwoyo nga newankubadde wabeerawo ekkomo ku nkyukakyuka ezikoleddwa, omwagalwa otandika okuyimusibwa, otandika okuvaamu amayengo ago agakutwala ku mitendera egya waggulu nga newankubadde okyali mu mubiri, naye kikuyamba okusobola okubeera ng'ojjuzibwa mu bujjuvu. Kino kikuyamba okusobola okubeera nga wabeerawo enkyukakyuka ez'omuggondo ze weetaaga okubeera nga otuukiriza mu lugendo luno lw'olimu. Abaagalwa, naye amayengo gano we gatakkirira mu bukulenge bwo obwa wansi, kiba kitegeeza nti obeera togambadde mu bujjuvu. Era kiba kitegeeza nti ebikolwa byonna ebibeera bikoleddwa bibeera tebisobodde kufuna mayengo ago majja. Mu ngeri eno tubasaba mwe kennyini mubeere bumu n'amazima gammwe ag'omunda, mufune okutegeera n'okumanya nga mwebuuza ekibuuzo kino wammanga: nsobola otya okubeera nga ndeeta okutegeera n'okumanya eri omubiri gwange? Nsobola otya okubeera nga nzikiriza akafaana k'ekitavu kyange eky'obutukuvu bwange okusobola okubeera nga bunnyingira n'ensi neetoolodde? Katukuwe ekyokulabirako eky'amayengo ag'eddembe. Kino kye kirungo ekisukkulumu ekyetaagisibwa nnyo mu kadde kano ke mulimu. Abaagalwa, buli we musika omuguwa okubeera nga mufuna amayengo ag'eddembe, abaagalwa, kitandika okubeera nga muzuula oba emmeeme yammwe ebaleetera okubeera nga temuzuula ddembe libatuddemu. Ne mutandika okubeera nga mudda mu kubeera nga munoonya eddembe lya wabweru, mu kifo ky'okubeera nga mweggulirawo n'okubeera nga mukkakkana. Abaagalwa, buli w'osuula eddembe mundaayo, ebitundutundu bye eby'omubiri bikkakkana era ne bisobola okubeera nga bifuna obulamu obutenkanika. Ebikoowe byammwe ebyo bye mussa buli kanaku, omubiri gwammwe gutandika okubeera nga nagwo gukkakkana kasita gufuna ekikoowe eky'obukkakkamu eky'eddembe. Kasita mwesanga buli butafaali bwammwe butandika okubeera nga buyaniriza amayengo ag'eddembe, era amayengo gano ne gatandika okubeera nga gakkana okubeera nga mugayambala bunnyama eby'ensi ey'obuliwo. Mukiwulira abaagalwa? Mu ngeri eno osobola okuyaayaana okubeera nga otambulira mu mayengo aga waggulu. Osobola okwesigama eri emyaliiro emirala okusinga egyo emyaliiro egy'obulabika. Gwe kennyini ne weesaba okusobola okubeera nga weewa olukusa okudda mu bbanga eryo n'ebiro erikugattaganya wamu n'obutukuvu bwo obwa nnamaddala. Bangi ku mmwe mutadde essira eri ensi ey'omwoyo, era nga kati musobola okwesolosa eri amayengo gano ag'ensi eya waggulu mu bukulenge bwammwe obwa waggulu. Naye mulina okukkiriza amayengo ago okukkirira ne mu bukulenge obwa wansi, nga buyita mu nkizi yammwe buyingire eri ensi yammwe. Y'engeri yokka gye musobola okubeera nga mubwambala mu nnyama yammwe. Y'engeri yokka we busobola okubeera nga bunyinyintira eri ebifo byammwe ebibaddemu amayengo agaguguba. Mukimanye nti buli we muteeka amayengo gano eri ensi yammwe mugaleeta mu buliwo, ne gatandika okubeera nga gasikiza amayengo ag'ekizikiza ago agazze nga gaguguba mu lugendo lwammwe oba obujjajja bwammwe. Naye kino mukimanyi, era nga musobola okukikola mpola mpola nga muteeka essira ku ebyo bye mwetaaga mu bitundutundu byammwe ebibakola mmwe ng'emyoyo. Mu ngeri eno temutya kubeera nga mugattaganya amayengo aga waggulu, kubanga ge gabayamba okusobola okubeera nga mulinnya eri eddemeezi lyammwe ery'omwoyo, ne muzuula ebibala byammwe ebinene ebyo ebibawuliza eddembe n'okugagattaganya wamu n'emyoyo gyammwe. Abaagalwa, emyoyo gyammwe gyawangibwa okubeera nga giteekebwako. Kye kiruubirirwa kyammwe. Emyoyo gyammwe gyawangibwa okubeera nga giggula enzigi, musobole okubeera nga muyita mu nzigi ezo. Ebiseera ebisinga obufundikwa buno buteekebwako era nga butuddemu obubaka obw'enjawulo. Obubaka buno bwe bubayamba okusobola okubeera nga munnyikira mu mazima ago mu makubo gammwe gonna. Era we gakkirira mu makubo gammwe gokka gayingira n'emibiri gyammwe. Mutwale akadde mukifumiitirizeeko, mukiwulirize. Era mutegeere nti y'engeri yokka gye musobola okubeera nga mwejjuzaamu, nga mugabana wamu n'ebyo bye mujjuziddwa wamu n'abalala. Mumanye mu bujjuvu bwammwe y'engeri yokka gye musobola okubeera nga mugabana ebirabo byammwe mu ddemeezi lyammwe. Abagalwa, mbawa entegeera eno okubayambako okubaleetera okufuna ebirooto byammwe n'okusobola okubeera nga mufuna ebyo byonna bye muyaayaanira ebuziba. Ndi muganda wammwe mu mwoyo, mu kwagala, era nga buli kiseera nnyimirira wamu nammwe. Ndi Namuzinda, atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Ttonda ne Maama Namugereka, abawanga obuwangwa obuwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe akume.